Macha gona kuruwa lero gwaita Frank Gashomba achise mbuga omukuru onabada maze akawanga kanene nyo ngaibulange mengo tagenda yo abajukira obulungi omukuru Frank Gashomba enjogera yenaku zino yayisamu katikire gali si yasose banji nyo tamale mirundi bani bani twasoka ne famira tamale mirundi nevayo neyetonda kati amachago onaku olwalero kumande nga musanvu gwe kumi Frank Gashomba asobodde okuba ate nga ategeeza yekanyiza nti ebigambo yasobola okuba ate nga ayogera gye buvuddeko emyaka egiyise yalaba tebiriimu nsa agamba nti ebyamutuusa mu mbeera ey'okwogera ebyo kubanga olutalo lwali lw'amaanyi nnyo naye agamba nti abamu ku basobodde okuba ate nga bamuwabula omuli n'omusumba w'e Masaka asobola okuba ate nga amuwa amagezi tiwali genze ne weetonda Bishop Silverus Jumba Gashomba wabadde wakatikkiro abaffe Gashomba ebimu ku byayogera kale kandabe wano omukulu Gashomba ebintu bino ebyogera ku mitimbagano gwe buli kintu kyonna kyoyogera ne bwe ginaaba myaka emeka mpozi nga tebakitadde ku mitimbagano era wajja kuba awakiteekayo kati bino nno tamale mirundi yabyogera bbanga ddene liyiseewo ng'ayisaamu katikkiro eggaali tebyali birungi wadde n'akamu naye atuuse mu maaso ga katikkiro n'afukamira ne yeetonda n'agamba taata sonyiwa obuganda lwazi bana basajja fujjo lye bayina n'omala babo obuyinza simakyi bayinza tukola mayega amenye rekodi ye katikkiro yekka mu Buganda akumwa ng'abawoloodi e Somalia abataka baŋŋambye nti katikkiro w'omu Buganda ye muntu buli muntu yenna gw'alina otuukirira amubuulira ebizibu bye ne security ring eri ku mayega tesobola kukkiriza muntu mu yenna kumusemberera walugulidde ku ppata walumbye empologoma mu kinnya kyayo kino kankikubuulire I have it on record mu Abaganda kankibabuulire kano government kale komao agatambi gali kanene nnyo ku mitimbagano kakyaliyo oyinza ogenda ku YouTube gye kali ebigambo byali bingi nnyo okujukizaako oleme gamba ate omusajja yeetonze eki watuuse maaso ga katikkiro ebigambo bibadde bwe biti Frank Gashomba sibuka vira Maria bagiyita Kalungu neffe tugiyita Masaka era olunaku bwe tuli kyalo tujja kuddayo Masaka sebo bajjajjaffe baava mu nsi eyitibwa Rwanda 1922 ne basenga mu Buganda wano tewali kitundu mu Uganda kyabudaabuda Abanyarwanda nga Buganda tekiriiyo era mu historia ya Uganda Buganda kyekifo kyokka Abanyarwanda mwe batayina refugee camps ebitundu byonna ebirala Tooro ankole waliyo refugee camps zabaki z'Abanyarwanda era bajjajjaffe batugamba nti bajjajjaffe bangi baafiira muleke embula awo olwokubanga kabaka yaliwo then wankole yali abagamba badde e Rwanda kabaka wa Buganda yaliwo nabagamba amubaleke bakontinuinge bajje mu buki mu Buganda so relationship y'Abanyarwanda ne Buganda eringange ya Amerika ne Bungereza era jjajjaffe Serafina yafa kansa 1984 waliyo kyali baana batu yatugamba mulwanyisa ng'omuntu yenna neti mulwanyisa ng'obwakabaka bwa Buganda so attachment ya obwakabaka nkulu nnyo gye tuli era wano tujjukirako ojja wafu oba kitaffe Higiro Ssemagyege yaliko wano mu lukiiko lwa Ssaabasajja mu nsonga eyo yennyini zize kuzzaawo nkolagana na nkolagana ne katikkiro wa Buganda era ebyo mbimusabye mu woofiisi ye baana mumanya banga deni nga ayina law firm gye bayita Bull and Mayiga yes ye katikkiro ye Gashomba Frank Gashomba nga yetondera katikkiro n'obwakabaka bwa Buganda nkugambye atawulira ku lutalo olwo gaali maanyi meereere nga Gashomba ayogeza maanyi atawulira Gashomba ebiseera ebyo kyeyali yeekola bino byompulira bwazimba masengere mayega tozima nko masengere ekyo ekizimbe kyazimbwa Idi Amin Dada gwe wakye wakola kukimaliriza n'oteeka mu tiles ate nazo zaasamye nade haya oye Gashomba nkutemeratemerayo ebimu ku byo naye ng'obukawo obwali omu akatambi kaali kaddakiika 40 nga nekifaananyi kye kwekiri nga yabyogera nga tewali amukase wabula ategeezezza nti embeera olw'olumu gye yali ayitamu yasobola okuba ate ng'emutuusa ku ekyo agamba alina obutambi bw'atunuulira n'agamba nze yabyogera agamba Bishop Jumba yasobodde okuba ate nga yamuwa amagezi
amuga namutegeeza ensonga eno ntega shumba kakana Programu wakula ngo baya wanga ulu wakutano nga zene mama wange tujuliriza nyo so umulumulu webu beda uo situwa na mirembe tuwa na mirembe umulumulu webu wali uo kwano gwange bishop gwensi ngo kwa agala mu Uganda iti wa Silvers Lumba ya ngambo limu katoliki atoli webu du unu obukulu mbo situkola chi situweta ni babi nomu genzi Kizito Lwanga ne Judy Mbabali yali governor we Masaka yensonge kozechi endese wali nga nkusaba enkola gana jetuwa ina egende mu maso nebigambo bitwako sanga sibirungi olumu kitulinya no tuna no gamba video yenu yali inze bayali muntu muki yali muntu mulala tuli mu se stressinga nyo ne abantu abali civilized bwokulo laba ntene I think yali chi yali nsobi irando za abantu abagunjufu bebala banti akoze nsobi na akola chi ne yitunda Chechinde sewa. Sewa nakumo kujia wanuwa. Uwa bili kumi. Aya. Umulinde Gashumba. Era katikira tukubirizo kweto na mumbera yona. Gashumba uno. Ngaliwa katikiro. Ndiyo mtu baso kukuki senti kutafari wa. Eka subi nga. Nga. Katikiro. Walusi mbiya chakulaki. Wakua safu deyo kebera documents. Nenga tuziina. Chechinde sewa. Sewa tukwebaza okulwani ya saba sajja kabaka biyo itamu tubiraba nebakubanja kabaka abakubanja kabaka tibamu ina kwa Luganda ila jemba deyo ngambiyo gira konti Buganda saba sajja kabaka ina katikiro aina baganda wabalangira nabambi aina abanabi mwababanja kabaka mwumuita mwumina kwa Luganda kwa hitu yao saba sajja kabaka nga kuzeki nga kumiyo isa nyufuwe tulaba kabaka katukine miyemi chechinde sewa aya yega shumba Ndabina byogedde Gashumba uno. Sake gedenti mukolo gwa manyi mbadde nja kuyimbulira abantu wano. Nembadde nkusaba mu maaso eyo nzikirize. Kuletire kuba vandimo wano. Mbakuletire kuba koleki. Obalabe ati nabo bagala nyosa abasajja kabaka. Teri ali yawukanya bannansi ba Uganda bayitibwa abanyarwanda no bwakabaka waki wa Buganda. Batusangawo era bajja tukola ki? Bajja tulekawo. Ebiso. Aya. Ngawe mbulide ya mkulu Frank Gashumba mkwetu ndera katikiro vigambo vya sobolo kubate nga isa kumitimba gano katikira musonye obata musonye katikira agambe bwati ngawe mbulide mtuwa wanga ayogera mkwetu ndera nkukiriza Elana yinkola gana, idewu, nena abala latoba vuma, nabala latoba vuma, yogera buogezi, wabu ino, wine heta agisa, wajayo wino akwe imirida, oli ambuza ulumu, echama zimayali ambuza kugwe, netamale mirundi. Tineru hachi toba anukula, nemba gama ntikubanga biyinkola, tebili imu mavunya, bija kune imirida. Atonda mweba zanti chitu kitidoruwa liru gwenoja, uwe yogere rensonge eno, era ndo zanti okukatiriza kabaka cha yatu gambo kweto nda chavu ntubulamu, Norwecho twagala tubere bantu bala mtu zimbe gwange lyeyagaza Uganda si nene nyone nene ichimala feno kubeeramu awonno kanu kabonero kalunji era namu abazze okubaawo nga ndoza bano bazze kubaawo nga bajulizi waka netala Gashumba agenda dalaga manti aze kuzaawo kolagana ndoza mwe bali namwe kujja obujulizi mu bufunye katuzimbe Buganda tujize kuntiko ne Uganda etebengere sabasajja kabaka